Ekiri mu Palamenti y'eggwanga Uganda kisa kinegula anti Enguumi Etokota ebifuba biba buguma kyani kya Zaake kyani kya Kinyamatama kyani kya Zaake kyani kya Kinyamatama luno lutalo terugenda kuggwa anti buli omu agaanye okutula mu Palamenti bwabanga munne mwali omu ayagala omu asooka afulume omulala alyoka abeere mu Palamenti era alyoka ateese bwabanga alaba ku Zaake awulira bubi Kinyamatama ate ne Zaake bwabanga atunudde ku Kinyamatama awulira bubi anti Zaake yalangidde Kinyamatama obwamalaaya nti eno mu Palamenti akyamuleetayo okutambuza magulu agazze eri obwenzi bwakola wano ne wali era ng'abantu ab'enjawulo mu Palamenti mbu yabagabulagabula dda n'olwekyo tagwanidde kuba mubaka wa Palamenti kati nno Kinyamatama ate ye naye atabuse agamba Zaake bw'abanga yali aguzeeko era byogere aveeyo aleete bwino kati nno ebikonde biri eno bitokota ebifuba bibeefuka ow'amaanyi y'anaalya kale katugende tulabe ekiri mu Palamenti n'ebino byo byampuna simanyi no Palamenti twalonda kyoba. Hello. Thank you so much, Right Honorable. I rise on a matter of procedure. Order. Honorable Speaker, on the 9th of October, one of our members, the Honorable Zaake, and used defamatory words against me that I cannot mention here. And I asked that the ICT department... Wait. What's your order? No, Right, never Honorable Speaker, we are reacting to your communication. And I didn't hear you mention anything concerning the raise. Yes, this wasn't part of your communication, Right, Honorable, as part of your Honorable Speaker. So I'm inquiring whether the Honorable Kinyamatama is in order to raise a matter concerning a member when it wasn't part of your communication. Thank you. Now, Honorable, point of procedure comes anytime. Okay? A member has raised the point of procedure. Allow the member to say what she's saying. Then I will rule whether she's procedure right or not. Period. Thank you so much, Right Honorable Speaker. The procedure matter, honorable members of this House, I'm raising is that the words used against me are so demeaning that I can't even mention in my mouth. And okay, so that you know what happened. Is it procedure right, Honorable Speaker? Now, honorable colleagues, I listened to an audio equally, and I was totally shocked. But no, listen, please. Our now conversation. Honorable colleagues, I listened to an audio. I don't know whether that's a video where our brother, the Honorable Zaake, was calling a certain Narumans MP. And yes, that's what was in the video. And talking of a colleague as the most dense, as the most, you know, and it really, because I know here, even constituency whom you don't agree with, there is a way we usually play it around for the sake of respect in the house. Please, Honorable Tebandeke. If that video
available with the IT. I'm going to use my to play it. Because sometimes when you say things, people think you're harassing someone, so I'm using my authority to IT. If you have it, as I have a problem with matters that have happened outside the Parliament. I have a problem matters that happen outside the Parliament coming here and they become part of parliamentary business. I didn't. Have business. They said it cannot. How can your boy for no reason? meeting, then you can be given a chance to respond to what is submitted. Yeah, because you see, if you want to shout, we have the mouth, we can begin shouting. Yes, we can, if that's what you want. Order. So the issue, Mr. Speaker, and I want to plead with you that if something cannot be uttered, and I am speaking from experience, you see, some of you have just come here. When I had the issues here, with the presiding officer, you remember what the Honorable Chris Bariomus and Honorable Dombo did to have these matters sorted outside the Parliament. Otherwise, I fear that to turn this Parliament, I go and quarrel with Sech Kubo, he comes here, it becomes Parliament. The Honorable Honorable Semuju kindly. So the procedure issue I'm raising, Mr. Speaker, is whether our rules that require decorum in this Parliament can allow screening of words a member has said cannot be uttered. Thank you. Now, first of all, thank you for the wisdom of a senior member who has been in this house. But with regard to issues that happen outside Parliament being brought here, you have brought issues which don't even concern members of Parliament, and you bring them here on the floor. Wherever a member of Parliament is, and I have been tasked as a presiding officer, wherever a member of Parliament is, whether inside here or outside, we must protect them as presiding officers, and this house must. Now, please, I'm still making my ruling. There is a procedural point. I'm making my ruling. Okay? What I picked from Honorable Semuju, Honorable colleagues, is that some of the statements are so despicable to the extent that we shouldn't give them a national platform. That's what I picked. Listen to me. They are the ones I had. But on quarrels outside, in the recent case of Honorable Zaake versus Parliamentary Commission, the court ruled clearly that the code of conduct of Parliament can apply to you on issues in and outside Parliament. If I may quote on that, what the judge said. It is clear
that the comments attributed to the petitioner were not, strictly speaking, made in Parliament. However, they were published online and therefore accessible to all who had access and cared to read them. The court went on to note that, as can be perceived from its long title of the Parliament Powers and Privileges Act, this act protects members from being sanctioned for statements made in Parliament. However, Parliament, in its great wisdom, deemed it fit to regulate the conduct of members, both within and outside of Parliament. It made specific rules prescribing the behavior of members in its code of conduct under the rules, including specific aspects of personal conduct in paragraph 3 thereof. The code of conduct is attached to the rules of procedure. The code of conduct then becomes part of the rules and falls under the jurisdiction of the Committee on Privileges. So, honorable colleagues, if you think that you're going to go out and you do whatever you do that affects the image of Parliament, and you say, I did it from outside, you can't touch me, kindly we will apply our rules. And with that, for me to conclude on this matter, honorable colleagues, okay? No, I've taken the guidance. Can I see the proceed? Yes, I've taken the guidance. I've gone with the guidance of Honorable Semuju that indeed, the way the member has put it, the issues we shouldn't be praying on a national television. Please, honorable colleague. Please, honorable colleagues. I want to refer this matter to the Committee on Rules as per Rule 175 of our Rules of Procedure to report back within 45 days. And the video will be played as evidence in the committee. Okay? I think it would be a middle ground. Because you see, there are issues, there are people who haven't seen it. That video, I wouldn't want to give it prime time. I wouldn't want to give it prime time. It was really bad. I wouldn't want to give it prime time. So, honorable colleagues, I've concluded on that. I've ruled on that matter. It's referred to the committee. Honorable Kinyamatama, I'm so sorry it was. Thank you, Right Honorable Speaker. An attack on a woman is an attack on all women. The reason as to why I'm asking for that video to be played, it's because those words, I cannot say them. Let the world see what he said. Why are we covering evil? An attack on a woman is an attack on all of us as women members of Parliament. We cannot let this stay. I want the members of Parliament to see what exactly happened. I have been keeping my cool, but I want this house to see what exactly happened, Right Honorable Speaker. We cannot cover evil. Honorable Nwaka. Men don't respect women. Because what he called me. Chair, procedure, chair. Procedure, chair. Honorable Nwagaba. Procedure, chair. Oh, let me first allow Honorable Cooper. Procedure, chair. Procedure, Let me chair. first allow Honorable Cooper. Honorable Cooper first. Right Honorable Speaker. Honorable Cooper. Thank you, Right Honorable Speaker. Right Honorable Speaker. Order. Right Honorable Speaker. Let's listen to one another. Order. Honorable members. Honorable members, shouting will not help us to solve this problem. Can we listen to one another? May we listen to one another? Right Honorable Speaker. When you made a decision, when you made a ruling, I was getting up on a point of procedure. Because, Mr. Speaker, Rule 87(2) talks about the decision of the Speaker. And it says, the decision of the Speaker or the chairperson on any point
shall not be open to appeal or shall not be reviewed by the House, except upon a substantial motion made under notice. So you had made a decision that let the video be played, but now we did not proceed correctly in order to rescind your decision. So can we follow the rules? So since you had already made the decision, let us go by the rule. Okay, honorable colleagues. Honorable colleagues. Honorable Nwagaba. Honorable Nwagaba. Honorable colleagues, I can see the sentiments. In the end, I'm going to put this matter on a vote. If you say that we vote, we play it, we will play it. If you say we don't, then we don't. I don't want to appear as if I'm covering for anyone because I'm a man. Okay? I don't want anything to come as if a man I'm covering for anyone. Thank you. They have badly behaved. Honorable Nwagaba. Thank you very much. What did you? What did the judge the first lady here? Thank you very much, Right Honourable Speaker. Now, can I have order? Honorable colleagues, I want to subject my decision to your vote. My guy, let me first allow Lop. After, yes, please. Lop. Let us listen to Lop. Thank you, Right Honorable Speaker. Right Honorable Speaker. Honorable colleagues, can we listen to Lop? I want to put a question that the video be played. Those in favor say and the contrary nay. The ayes have it, play the video. Procedure, Honorable Speaker. Procedure. Let's play the video. Procedure. The decision of the House. Procedure. Play the video item. Procedure, Honorable Speaker. Procedure. Awo nno wetutuuse wetuli ye palamenti yammwe gye mwalonda abaka ne mubateekayo bwe musasula omusaala omunene. Ebyo ebitambula ebyo ebigenda mu maaso byakwevuma byakwerangira. Kale katufune akatambi ke bagamba omubaka Zaake Francis Butebi mwe yavunira Kinyamatama mu Bunno Malaaya. Naye njagala okubategeeza nti ekisinga okubeera ekibi ennyo ekibi ekisingayo okubeera ekibi ate kyebayita ekisiraani. Gwe omuntu wano ne baleeta ekisaati ekyenaalemu oba ekya muhoozi n'okyambala ekyo kiba kisiraani namba ki? Era bw'olaba omuntu yenna ayambadde ekisaati nga kyaye oba kya muhoozi manya oyo kisiraani namba ki? Oyo manya musirusiru akyasinza okubeera wano mu kitundu kyaffe. Akyasinza okubeera omudongo mu kitundu kyaffe kino. Oyo ayambadde ekisiraani ekiriko amaziga ge bamaama baffe abafanga bazaala mu malwaliro. Manya oyo aliko ekisiraani ekikulemberamu okulaba nga bwe tugenda malaasa tufangayo maki madagala. Obwongo bututta oyo ayambadde ekisaati ekyo manya nti obwongo bututta buli ku mbeera eyo era yabikoze eki? Kati twagala tugoba abambadde ebisaati ebyo. Yabenga tebaddamu kulaba nga bageza okwesiriwaza.
baddemu amaki era basaba ne bannyabo mbabuulira ti bino ebintu bw'ovaamu okutya kwe kuli wakati waffe ow'enkulaakulana n'okugenda mu Uganda empya. Bwe twaddemu okutya buli kimu kigenda kusoboka, naye nga tusookera ddala okubeebaza eno nga buyamba ne mulonda pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu mwetuleko mu ngalo ez'amaanyi. Tibasabe ne bannyabo tukyali mu mbeera eno enzibu, tukyali mu mbeera embi, tuli eno abantu balowooza nti ffe ffenna abali wano nti NUP ena kubeera nga y'abantu bokka abali mu Buganda. Kibi nnyo okulowooza bwe tutyo, kubanga NUP kitegeeza National Unity Platform, okwegatta kw'eggwanga lyaffe lyonna Uganda. Oba oli Waaki, oba oli Munyolo, oba oli Munyankole, oba oli Mulaalo, oba oli Muganda, oba oli Muki, wenna pulezidenti waffe y'ani? Kyagulanyi Ssentamu. Era bonna abaleetamu okwawukanyaamu kono okubasosola, mumanye abo be balaba nnamba emu ab'entuufu batuuka abalemezzaako bamusole muki naye bwetulakwaga teddawo embeera okwaga tuli kimu twabavubuka kwegenagonagona kati tukumbiddwa mu mawanga ag'enjawulo, tuli mu kuba mu bitundu eby'enjawulo nga tulina mikwano gyaffe wena mukwano gwo ng'abeeri mumanya mukwano gwo ng'abeeri bakyasobola kutwawula kusinziira ku maki mawanga, wabula tugatte ebyo balowooza ebitwawula tubigatte wamu tubikozesa amaanyi gaffe tugobe Mayi Museveni nga teyeesikidde wadde akaki. Kubanga Mayi Museveni nzekamubulire Mayi Museveni mutemu. Mayi Museveni mutemu, Mayi Museveni musi, Mayi Museveni kyekibe kyasinze okubeera ekibi ennyo. Olw'ensonga nze kumulaba ali wano, Mayi Museveni agezezaako okuzita emirundi mingi nnyo naye yannemwa. Mayi Museveni agezezaako ennyo okulaba nga adda pulezidenti waffe Kyagulanyi naye amukola ki? Emulemwa. Agezezaako nnyo okutta abavubuka bamalewo naye abavubuka bakola ki? Bamulemwa. Era agezezaako nnyo okulaga tukuba emiggo bannange nze bakulola bawale batuba emiggo naye nagaana okuva ku ki? Ku nsonga. Ate bakubya abavubuka mwenna nenya emiggo tegyafuuka naye ku nsonga temukyaziriko. N'atukuba amatene bw'analeeta migo kitene bw'analeeta migo gya mitayiba n'atukuba tugenda kuva ku Kyagulanyi tugenda kuva ku nsonga ya Ekotawo. Era basabo ne bannyabo bwe tunaagumira emiggo egyo nalowooza nti bw'anaatusiba amagomera nalowooza bw'anaatukolako ebintu ebibi ennyo tugenda kuva ku nsonga. Tetugenda kuva ku nsonga batugenda kwekunga twegatta omulundi gumu ffenna twekunga eno. Era omulaba nga olunaku lutuuse bwe luti ngokulaba abantu basimbudde mubeeyo eno tugende paka e Kampala entebe mu ntebe tumuggyeko ng'ate era olunaku olugenda kukya temugenda biwulira ku TV, temugenda biwulira ku leediyo, temugenda bisoma mu mpapula z'amawulire ne mujja laba ng'obudde butuuse bwe buti. Mujja kulaba ng'omuliro musinde, mujja kulaba nga emmere etabuse namwe mutole ki? Mutabuke. Naye Museveni kigenda okumuggyako nga tutabuse nga tumense ffenna netufuuka ne tukanguka ne tufuuka nga balalu. Mayi Museveni kyekigenda okukola ki? Era ebyo twagala tubikole nga n'akalulu ka 2024 tetulaba kutuuka. Twagala pulezidenti waffe Kyagulanyi okwesera mu 2026 nga Mayi Museveni yavaako dda bati yavaako nga n'okufa kyakwadda.
turaki kubanga okusajja kwafadda alina bitaasa alina buli kibadde kyonna tetulinamu kwata ne banakozesa dogo tajja kusobola kubeerawo fe tuli bavubuka pulezidenti waffe muvubuka naffe tuli bavubuka togamba nti agenda kubeerawo paka nga ffe tutera tumuletewo kati mumanye nti tubeere ku mulamwa mubeere ku bavubuka bannammwe mube mukuwagira abakadde muwagira baki era mwero byenkulira simanya mwinayo eno temulina mubaka wa palamenti n'omu okuleta abagenzi eri n'okubeera tebakola ki kubya simanya numunayo byampira gyatasiza okubeera omusisi w'ennya mu palamenti kubanga abo batasinza tukibira mu busibe mu palamenti eyo ne palamenti nefuuka useless era palamenti efuuka tikitokosho nga batujja ne twogera ne tubireka wano kitenda kyesalawo ne twagala musindike y'abantu nga njasaliku ate mubalina wano ng'ate bali maaso gammwe tugende tuzuganye palamenti eyo paka bwe tulaba nga tufunye nki enkyukatuuka ate ebyo byonna 2026 wanaatuukira ng'ebyo byonna byakugwadda kuba bagenda kuba tebakola ki naye ebyo tusobola kutuukawo nga twaddemu amaanyi nga tuvuddemu ebyokugamba tusanyusa musanyusa bino ebigambo ne tubifuula ebikolwa bino bye twogera ne biva kuve mu bigambo ne tubituukiriza bino pulezidenti waffe Kyagulanyi agenda bitukolera yekka bino ffe abakulembeddemu abavubuka kiffe tugenda kubikolamu fekka wabula mmwe nga muyimiridde wamu naffe tusobola okubikola ki okubikola kubanga ekizibu ekisinga okubeera ekinene bwe mulowooza nti bw'omala okulonda omuntu agenda kukola buli kimu mwe Museveni buli gwalonda atandika mufula mukozi we oyebeera ki losi kwe kibeera kati bino kyokkola ffe tugamba ebyakalulu tetwagala kukoma ku byakalulu byokka twagala tuteekemu okuzoganya twagala tuteekewo embeera twagala tuteeke okucyankalanya tobenga mayi Museveni Ekiri tumucyankalanya paka watufiire ki ku ntebe era abasebe ne bannyabo njagala okubebaza olw'ebyemizannyo bino olw'okumenya abantu bano naye njagala okubakakasa wano bwe mubanga mulinamu ekiremye mugaya bugambi siridiyo ono oba nange kenyininyini direct tujje wano tuzoganye newe tuba kyetaagisa kujja buli mwezi buli kiseera we mutwagalira tukomewo ate ne pulezidenti waffe mbibagambe kupuroguramu eddako tugenda leeta omubanda mu Lwaka omubanda alina okuddako muki ate kwa olwajja twagala mu abayaaye bagafulumya abayaaye abo abali eyo abalowooza nti mulina maki maanyi muveeyo oba mubeera oba babatiisiza mwe muveeyo mwanirize pulezidenti wamwe gwe mwalonda Kyagulanyi ani esawa yonna abazuukuse abaddemu akatembo abadde mu kubongoota mulabe nti nesitwa eno eri alive and kicking mu kitundu kino ekya Lwakayi mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba Katonda atukume ale tulabe ku ki Uganda empya Power. People power. Everywhere. mwebale nnyo mwebale ddala nsaba Mukama Katonda atukume
ebigambo eno tugende paka e Kampala tebe mu ntebe tumuggyeko ng'ate tetwagala kucewa olunaku olugenda kukya temugenda biwulira ku TV, temugenda biwulira ku lediyo, temugenda bisoma mu mpapula z'amawulire, ne mujja laba ng'obudde bukyuse bwe buti. Mujja kulaba ng'omuliro omusinde, mujja kulaba nga embeera etabuse, nammwe mutawula eki mutabuke. Naye Museveni kigenda okumuggyako nga tutabuse, nga tumense ffenna ffenna tufuuka ne tutabuka ne tufuuka nga balalu. Naye Museveni kyetugenda okukola ki? Era twagala tubikole nga n'akalulu ka 2024 tennaba kutuuka. Twagala pulezidenti waffe Kyagulanyi okwesa mu 2026 nga Mayi Museveni yabaako dda oba teyabaako nga n'okufa kyabadda. Era basiba ne bannyabo kikaddiye batamulabanga buli agendako kiraba alina asooka kukola COVID test. Yakaddiwa dda nnyo y'okuyaba yayeba dda nnyo nnyo nnyo. Era bamuwulira ekyaleddyo nga ziraze nti ekisajja kifudde mugamba Zaake yatukola ki? Kubanga omusajja gwafa dda, alina bikansa, alina buli kirwadde kyonna tetulina mu Uganda, kyonna kiri ku muntu atya. Ne bw'anaakozesa ddogo tajja kusobola kubeerawo. Ffe tuli bavubuka. Pulezidenti waffe muvubuka, naffe tuli bavubuka. Togamba nti agenda kubeerawo paka nga ffe tumulekewo. Kati mumanye nti tubeere ku mulamwa, mubeere ku bavubuka bannammwe, muve mu kuwagira abakadde, muwagire abaki. Era mweno byempulira simanya eno temulina mubaka wa palamenti n'omu okuleka abagenderi n'okubeera tebakola ki. Mpulira simanya eno munayo gyavira gyakyasinza okubeera omusiru ennyo mu palamenti eyo. Aliyo bubeezi kubeerawo kubanga atuyanya kutiyanya ntebe mu palamenti. Era tubeera eyo tetulya kifunu mu palamenti tukebera kugyaviira ate kukola ekitakola kikulu. Ate tulinayo kannaluma sibakayita Kyamatama atako kafunanyonyonyonyo kabeera wali eri kumpi kabanga aketundu wetunzi mu palamenti mufunye tebadde mutuleetera bannange kisiraani mu palamenti. Era abo temubakola ki? Kubanga abo bakyasinza okusibira mu busibe mu palamenti eyo, palamenti nefuuka useless. Era palamenti yafuuka bufuzi kitokosonga bwetujja ne twogera ne tubireka wano. Kitenda kyesalawo ne twagala musindikeyo abantu nga njasaliku ate mubalina wano ng'ate maaso gammwe tugende tuvuganye palamenti eyo paka bwe tulaba nga tufunye eki enkyukakyuka. Ate ebyo byonna 2026 wanaatuukira ng'ebyo byonna byakugwadda kuba bagenda kuba tebakola ki. Naye ekyo kisobola kutuukawo nga tutaddemu amaanyi
katuvuddemu ebyokugamba tusanyusa mbusanyusa bino ebigambo ne tubifuula ebikolwa bino bye twogera ne biva mu bigambo ne tubituukiriza bino pulezidenti waffe Kyagulanyi yagenda bitukolera yekka bino ffe abakulembeddemu abavubuka kife tugenda kubikolamu fekka wabula mwenga muyimiridde wamu naffe tusobola okubikola ki okubikola kubanga ekizibu kisinga okubeera ekinene bwe mulowooza nti bw'omala okulonda omuntu agenda kukola buli kimu mayi Museveni buli gwalonda atandika mufula mukozi we oyebeera ti losi bwe kibeera kati bino kyofuna ffe tugamba ebyakalulu tetwagala kukoma ku byakalulu byokka twagala tuteekemu okuzoganya tuteekewo embeera twagala tuteekewo okucyankalanya twabenga mayi Museveni waakiri tumucyankalanya paka watuviire ki ku ntebe era abasebo ne bannyabo njagala okubebaza olw'ebyemizannyo bino olw'okukuŋŋanya abantu bano naye njagala okubakakasa wano bwe mubanga mulinamu ekiremye mugala bugambisiri byono oba nange kenyininyini ddala ebyo nno bye bigambo omubaka Zaake Francis Butebi byayogera bwe yabadde Lakai ku lunaku lwa Independence Palamenti bejjeeyo omubaka Kinyamatama n'agamba bamwogerako ebigambo ebinene ebya Swakaba mbu bamuvuma bamuyisa bubi nnyo mbu yajolonga omukyala mbu ate kyonna kyokola omukyala oba ovudde abakyala bonna kati kambuuze ate ekyokola omwami oba tovudde abaami bonna kale abwekito bwe kiri Palamenti kati efuuse ya Ngumi efuuse ya bikonde efuuse ya misambagire efuuse ya kulangiringangana n'ebibaera ebyene ebbali nga tubadde twogeramu eyo ebbali kati bireetebwa mu Palamenti sipiika nawa omwaganya byogerweko era biteesezebweko naye nga tebina biyambira ggwanga n'erimu kubanga ayagala okudireyingisa puroguramu za Kyagulanyi abadde baleese puroguramu eza Kyagulanyi okuba nti yawambibwa ku kisaawe Entebbe nga Palamenti eyagala emanye lwaki yawambibwa era okutulugunyizibwa kwa Kyagulanyi banna people power abawambibwa enkya n'eggulo okuggalwawo ka ofisi za national platform neziwambibwa poliisi ya kuno n'abanene ba kuno zensonga enkulu ezasabiddwa minisita Nnyonnyolwe naye omukulu speaker Tayebwa n'asalawo nti ye ebyo tebirina makulu wabula Kinyamatama okumugamba nti alinga abeera mu bwenzi nekifuuka ensonga nekiweebwa time kyogerweko kiteesezebweko naye nga temulimu wadde omulamwa n'ogumu byebyo nno bataayi bange wamma byetunjogedde bitulabye olwaleero tujja kuba tuddamu tugambe ebigambo Omukama Katonda nsaba bankuumire mweraba